Kakati obudde buno batuula ku mmeeza emu, olowooza agamanyi bagajje waani? Bizinesi Kyagulanyi. Ate bo bennyini nnyini era abawa akasente ne bamulwanyisa. Oyo president advisor Full Figure, eh? Oyo bambi nze oyo omukyala kale wadde alina ebigambo ebimu byayogera ebinyiizaamu nze, naye bambi nze mujagulizaako kuba nze nali mumanyi, tekuba tuludde mu art tubaddemu. Nze Full Figure oyo yatuukako nga n'emitwalo 3 agikusaba okuyingira nga teri agimuwa. Oluyimba lwe terwali lwamaanyi. Lwali lwaggwako. Nze nali ebulenga eyo, ebulenga ku 9, waliwo guy yabeeranga MC wa Sandy South Desire. Kati Desire yajja ne Full Figure. Kati Desire ajja ne Full Figure, agenda okujja yagala Full Figure muwemu okuyimba, muweeyo emitwalo egi. Nga banneegayirira muweemu. Ate bambi nga te Full Figure nali nina puroguramu nga nnene ebiseera ebyo. No guy we yayimbira emmese, owemmese azze biki, nga abayimbi nalinawo bangi bangi, bakapere baani, nga tebali ku program comedy yasookawo n'abayimbi, nga Full Figure ayagala emitwalo egi, naye Full Figure yadda ku ludda lwaffe. N'omugamba omuwa ttaano. Namugamba sente siyina ekituufu, naye Full Figure yali ku ludda lwaffe ne bamugula sente zimutengula omutima. Yali ku ludda lw'abanyigirizibwa. Naye sente we zamutengula omutima, bambi n'afuna bye yali tasuubira. Full Figure yandiyogeddeko ddi mu First Family? Akitegeeza Full Figure omuwagira okubeera nga olukwe. Andi kakati kakuleka ekintu kimu, bye bino byenkugamba kyobudde buno Bobi Wine afuukidde baserebu ba Uganda abakoledde emirimu. Bizinesi y'amaanyi nnyo. Bavuze n'amamotoka ag'obukadde 800 lwakuba ye. Bafunye obuwumbi bwa ssente lwakuba ye. Owulidde? Kakati ate bali mu mulwanyisa, baagala omutemawo. Beerabidde we bamugjawo zigenda kubambwa, kubanga edda nedda omuyimbi teyayogera, ng'era ffe tugenda netukola ebivulu, tuta endongo, baminisita nga baminisita babanjawulo, eh? Bemupi nga babanga bakatonda, nga mwe abayimbi era minisita olumugira ogira oti obanga kabwa kabbi. Naye kakati abayimbi batandise okubalaba batula ne baminisita, batula ne pulezidenti w'eggwanga, batula ne bajeno, naye ebyo byonna babikoze lwa Bobi Wine. Era abo abasajja bonna, eh? Bebe Cool yeyandisoose, oyo omusajja amanyi okuyimba, naye yeyandisoose ku kino n'akwata ente nga bina n'azitwalira Bobi Wine n'amwebaza. Eddy Kenzo n'addako. Kenzo yaliyo ne mu fire base yennyini nnyini ekamookyeri. Kati Eddy Kenzo musajja wange, omayinza abantu abavudde mu ghetto, nze mbaagala nnyo nga bakoze nnyo. Kenzo akoze nnyo era nze mwagala nnyo, naye kati tugambe Kenzo tanywa mwenge, musajja musiraamu, kyogamba okuyimba sisi mu bulongoto yaliko ekikyamu? Kitegeeza yali alaba ekituufu, bali mumuabuza, ali mu kubuzaabuzibwa. Nenze kati ate omusajja nga Kenzo, Katonda akuwadde, akugabiridde, ate oli musajja w'amaanyi, bw'olaba ng'ogenda kulemerera oyonoone, beerako ebbali. Bamugamba nti mwana wa balwanyi. Eh, beerako ebbali. Tomanyi kyefaali? Eh. Eh, kyefaali taata we. Kati kirabika bwe bamutuukira ne bamugamba, "Gwe taata we yalwanira gavumenti eno, so kati ate gwe oyagala girwanyisa," okitegeera? Nako kaali kawaani nga nabo jasi bali kumumira. Ate kati munaye ye yakkiriza. Ate kituufu. Waba yakkiriza nti ye taata we, tekiriza kibeerako na buzibu. Nze kyemmanyi, abo abasajja engeri gye batuukira Pulezidenti Museveni, bamugamba ebiruma abantu. Naye mune tebabimugamba. Anti kati olaba takkiriza, ndowooza naye kubimugamba, kubanga nawulidde bagamba nti ne bano ba blogger abagenze baadde bakuwa ekibuuzo ekyokubuuza. Teri kwetumiikiriza. Teri kwetumiikiriza. So omusajja omugambe ng'oludde mu ntebe. Ah, ah, ekyo kirala. Ekyo tokibuuza. Naye wabaawo ebiri. Ate lwaki tokibuuza? Ah, nekyo kyangu okubuuza. Oba nomubuuza atuwaamu ddi, nakyo kyangu obuuza. Wamma togambe emyaka si mingi. Olaba Donald Trump basobola omubuuza, ogenda kudda oba togenda kudda, naye ku kisande ekisooka. Muzeeyi, naye liri ekkubo ly'e Nakawuka eryo nga lyayonooneka, n'ate be tebaagala babimubuuza. Abantu ebyo ebyo. Ate naawe n'ogezaako era obbiraga, ate bakulaba ng'omubi, baba bagala kukutta, bagamba musimanya lwaki olaga eggwanga lyo bwotyo, naye ng'ate mwe mwennyini muganye okukikola. Ate wulira, nze nina ekintu ekinnuma, eh? Amafuta mu ggwanga eryaffe wano, eh? Gabbeeyi. Liita eri kusenemeka. Ah, President Museveni yagamba aga amafuta gage. Eh? Kati mu butuufu liita webeera nga eri mu 5000 okudda waggulu, sente ziba nnyingi. Nga Uganda eriko omukulembeze nga mutuufu kati. Omanyi omukulembeze watandika okukula n'afuuka jjajja, aba ayagala abazzukulu. Wali ogezeko wa jjajjaawo? Jjajja aba ayagala abazzukulu n'omuwa ekyokulya kimenye. Kati obwe budde buno President Museveni alina otuweeramu. Alina otuweeramu. Lwaki twetaaga omukulembeze? Kakirabika naye alabirira nnyo abazzukulu be. No bali batabani be ne babawala, okitegeera, ababanatasha abamuwoozi, ndowooza abalabirira nnyo, nalowooza alabiridde abazzukulu bonna bonna. Sukaali gwe bakolera wano, sukaali munnayuganda yandimunyweredde ku nusu 10 oba 5 kiro. Owulira amazzi gandibadde ga bwereere nga tekiba na kya ssente. Amazzi gali mu ggwanga lyaffe, amasannyalaze ate wano wegava gagenda, amasannyalaze n'owooza simanya unit ya ssente ng'ona amasannyalaze twali gotedde 3,005 ssente ne ziddamu ne zibeera ne value. Gwekimanyi obeera n'emitwalo 5 nga tegirina value. Gw'osula otya mu nnyumba? Ffe tuli ba boda. Ye Muyenga gundi n'alya yagambye egenda kuba yakakadde. President Kyagulanyi zeseti plot kakadde kakadde nga oyagala. Kati olwo sente ziba zitandise okubaamu value. Kati gwekimanyi ffe tuli ba boda, naye osobola osanga wa boda nga asula mu nnyumba ya 20,000. Naye abiri agagula poloti, naye nga kubanga baatugamba n'olukumi lwali lugula poloti. Ago 20,000 gandiguze poloti. Wadde eggwanga likula, olukumi lwedda lwali lugula poloti. Kyogamba ebyo ebiseera byedda dola tezaaliwo, zalingangawo. Kati lwaki dola zikyali zirina value ate nga sente nnyo? Kati ate nze nina ekintu kye nali neewuunya. Oba tukuwemu ofuge. Kati ate nze owa boda ne mbafuga ensi ekulaakulana. Nza lwaki? Kati ate nze nina ekintu ekinnuma nga ku baana abali mu first family. Kati nga mwannyinaze Natasha, General Muhoozi, waliwo ebintu abantu bye bagamba nti babasoomooza, naye ng'ate buvunaanyizibwa bwabwe. Omanyi obeera mu first family, buli kintu kyonna ky'olaba ekikuba gavumenti oba ekikuba taatawo olina okiyingiramu. Kyogamba Natasha tasobola kugenda Mulago n'agenda ekitebi n'akebera amalwaliro alabe oba galimu eddagala oba tegaliimu. General Muhoozi ng'ovuddeko ebya General ti byamagye bye bitibwa yabikolera abireke wali, abeere ng'omwana wa pulezidenti. Tasobola kugenda mu masomero n'alaba amasomero amalungi oba abasomesa gye bali, abasomesa ne babongeza omusaala, n'alaba oba abasomesa gye bali ku ssomero, amasomero ne bagazimba. Ebyo bintu bya bulijjo. Princess n'atambula n'agenda ne bakebera enguudo. Abo abaana nga kati kansoke nkubuuze, gwe wammwe olaba ekintu ekikuba taatawo tokyeyingiza? Okyeyingiza nga muzeeyi kino. Tumale tubibagambe bagambe ntitwogerera ebyo ebintu. Nze olaba kati nze taata wange mwavu, naye newe musanga eri gyakolera nendabawo ensobi ngiyingiramu ntereezeewo. Kati bo lwaki tebatereeza? Kati tugambe jjajja Pulezidenti Museveni akuze, ebintu ebimu bamubuzaabuza, naye bo bakyali bali bavubuka, babiraba. Bagendeyo bagendeyo, ekintu kyangu nnyo. Naye kati bino ebyokukwata abantu ne babasiba, ne babasiba abantu abatalina musango, ebyo tebirina makulu. Ebyo byonna tebirina makulu. Kyogamba bagenda siba ggwanga lyonna balimalewo? Obusonga butono. Sente zaali muguzisa abantu zabakwesa zennyini. Nange kyenagamba nze, kubanga nalaba zeyakola nawe abayimbi mbubeekulaakulanye, bwate aziwadde abayimbi. Tozimbye eggwanga. Sente oziwadde abayimbi, bwate abayimbi beekulaakulanye, ate era ate zaakwewola. Abayimbi bakola ki ekyenjawulo ekyo? Abayimbi bakola ki ekyo ekyenjawulo ekibaweesa ezo sente empitirivu? Bwezityo gavumenti ziri ezakolamu ezimiridde buli bazita federation oba mu Luganda sectors, abakubi b'ebikonde, abazanyi b'omupiira, abayimbi, ezo sente mu gavumenti zonna sectors baziteekamu, naye tebaziwa kinoomu. Okategedde? Ezo sente zo ntuufu okujja, naye nga baziteekera mu mateeka. Owulira? Ezo siziinaako buzibu, naye n'omanya nti minisita gundi, simanya owekitiibwa gundi yabbye 10,000, nogamba nze oyo simunyega. Lwaki tomunyega? Azijjeyo. Azijjeyo, abantu abo babakwate. Obuli bw'enguzi bususse. Abantu abo babakwate, babalage eggwanga nti woolya sente za gavumenti nobba sente z'omuntu wa wansi z'omuwa omusolo, bakusiba, buli kyabugagga kyo ne bakitwala. Banaddamu? Tebajja kuddamu. Ate bintu bitono nnyo. Kati eddwaliro liri awo Kitebi, eh? Naye teriyina na byuma bikebeera bakazi mbuto, scan. Kati eddwaliro lya gavumenti kati lirina na scan, just scan, simanyi bapima kiro, tebiriiwo. Wogendayo ddagala teri, just lyekitebi awo. Naye omanyi eddwaliro lyekitebi abantu Naye kakati olaba ebintu byonna ebyo ebintu byonna babimanyi. Ogende wali mu Kisenyi. Ne bwe basalawo okusirika. Mu Kisenyi olaba wogendayo ng'erinnyo likuluma, musalawo okusirika. Bakuwa buwi ddagala ne bakuwawo obuweka awo kangeze bakudde binoga nti bakudde erinnyo, balina okuwa empeke bwezi ne bwezi, bakuwayo bupanado ne bakuwandikira genda ogule eri. Kati nogamba amasomero ga gavumenti ate ga ssente. Kati wano tulinawo Kitebi, tulinawo ne wano Mutundwe, naye nga ate nago ga ssente, naye nga amasomero ga Kyokka gavumenti ate bo bazimba agaabwe, ate go ga bbeeyi. Kakati ate Ate nze kyenjagala, N'okimanye bo bennyini abo abaana baabwe basomereko nabe mu abaana. gavumenti. Nze kyembadde njagala, Abaana baabwe nabo basomereko mu gavumenti. Kyembadde njagala, abaana baabo abakulembeze ne baminisita ne ba MP betuwa nga babeera nga basomerako mu masomero gano aga wansi, ate nga n'abo abakulu we balwala.